Bam, Peter Dr. Kansi wali ole de magezi musi yomu tabatabani bange ni bawala bange wamone bazukulu bange mwana wama mwubango olimu pia ko chano yangeno unkosabo subscribing chano yangeno mwana wama mwumaloji wechigalu wikabaka video kwa kwenyumide mwana wama magama zima kashiyari ingile kukumekuano jo na joji bele gama zima nga iso bulu kuiga mwana wama leo tugena tunulida ochimera oba ochimera obo omudo mwana wama kwebayita matumpagwa ochimera mwana wama matumpa gwa abalala bakayita akayondo akakazi oba akayondo akachala mwana wa mama omuzungu chaita miracle leaf mwana wa mama kusaidi yomukazi nchidamu kusaidi yomukazi mwana wa mama kamuongeza amazi igeche chala no kubeera nga kabugumya obukyala ekyokulala mulimu abakazi gamazima nga bayiwunya olusu olubi wansi wawe ngera kivira ko okubira nga bawunya olusu wansi wabwe ziba infections nga mazige gamazima gawunya okwekutula nga ne wabera gamazima agikuwambyemu wati nga mazima nakuwomba mu oluwombo lw'obusoboza gamazima nga luwunya okwekutula nga lukyuma bubi mwana wa makano akaddo oba guno omuddo oba kino eogudina eddagala lisobola okuyamba gamazima okubira nga gamazima ovamu olusu wansi wonga wengenda okunyonyola ku saidi y'omusajja mwana wa mama matumpagwa oba akayondo akachala mwana wa mama ekayamba okubira nga kajanjaba ensigo mwana wa mama ekayamba okubira nga kongeza muko amanyige kisajja amatonotono mwana wa mama kayondo kano kayina emigaso mingi nga wongenda okunyonyola naye mukutandikira ddala mwana wa mama kajanjaba egun infections kajanjaba ulcers mwabaina ulcers wansi wamwe mwana wa mama kajanjaba akajanjaba neche kajanjaba ne na matuga na gajamu biku wax munda mubyo mwana mana boka bijanjaba okwekutula mwana mama ngina soka nkunyonyole engeri josobola okozesamu akayondo kano gamazima okufuna amazzi ekyokulala okubira gamazima ng'obuguma ekyokulala okubira gamazima ng'okola ki nga toyiwunya kisu wansi mu bukyala bwo akayondo kano mwana wa mama oba matumpa gweno mwana wa mama ogenda kubeera nga ogifumba womala ogifumba gifumbe yesere bulungi ogenda tekamu kamunye womala tekamu kamunye tekamu kafumita bagenda womala omutekamu mwana wa mama bifumbe byesere bulungi wemala okwesere bulungi nkusaba otekemu evvu ngobi je kuchoto teka mwevu mwana wa mama womalo osengeje bigena chusamu koko kala ntonotono womalo kusengeja mwana wa matani kukupango opinywa nga viyocha nyo kumacha no regular kumacha no regular wiki wene gwera wali ogena kubaga mazima ngo mucharabo tobo chawunya ngatabu cha elimu kaso ngate appetite ya mazi nga gamazima ogafunye ebisere bisinga mwana wa mama abakazi banji bakalira emirundi egisinga nga bali mu kigambo ky'okwezi n'obu mu kigambo ky'okwetumba mwana wa mama n'akalira okwekutula abasinga ne batandika okugamba nti gamazima abasajja gamazima ye bakola ki be bayina obuzibu kuba tebabawa budde era tebabalumansinga naye ng'ate mulimu bo nga naturally oli nabukalu gamazima talina wadde mazzi ng'ensulo zo tezireeta mazzi mwana wa mama olina okumeka nga shiwatu nno onywako kwekka n'akayondo kagenda kuyamba okubeera ng'obusinga okubeera ng'ofuna amazzi ekyokulala abantu singa balwala infections okwekutula bamire empeke za family planning nezo chama jyo okwekutula nafuka nabukalunga yayina amazzi gamazima tochayina nabaga mantu ndagala lya amazzi gechala line eliyo mu Nyarwanda erisamuza nirisamuza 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 noto byo bulili bwo musajja nkujukiza omusajja mu kigambo ky'okwegatta mwana wa mama basajja fe katonda yatutonda nga tuchamuka mangu era olaba omukazi gamazima n'okyamuka naye bisere bisinga omusajja asobola okuzza omuliro wa gamazima nabanga tachamuka bulungi olw'ensonga nga wakwata mu bukyala bwo gamazima ng'amazzi tagalabayo era ogenda okumekereza nga tandisa okugamba mukazi wange olabika watandika okubaliga mukazi wange olabika tonjagala naye nga kyekimuviirako okubeera gamazima ng'ayogera ebigambo ebyo kuba amazzi wansi takalengerayo kati ekimuleetera obwongo okubeera nga alowooza tino oyenda naye nga gwe bambi toyenda naye nga gamazima amazzi gaabula olina okubeera ng'omekinga shuwa tino okozesa ebintu ng'ogenda ogenda mu kigambo ky'okukola kikyokuzina oba mu kigambo ky'omukwano n'omanya tino gamazima siyina kulya bino bintu kuba wonya onyo osukali oba wonyonya sukali omungi notekamu omunyo mungi mwana wa mama biwomerere ebibingi bitera okukaza omukazi abanywa sugundi bana abakaza abanywa
chai wakawa kawa akaliza dala omukazi omukazi nafuka omukazi nafuka ki nafuka nabukalu eyayina amazi oyina okulya emmere ekuzaamu amaanyi obezaamu e boosting appetite yo eyekigambo kya kaboze muwogo oyo mwana wa mama womumeketa kugwo omukazi n'omusajja asobola okwongeza gamazima noyongera amazi go wansiwo ekyokulala osobola okuba ng'ogayaako kukulumonde wadde mugenda ne mugati n'ogamazima alwaze enfaana tinoba olubutone lubeera gamazima ngalulinyange lulimu ebiwuka naye aina advantage nyingi aina vitamins nyingi esobola okubustinga ekigambo kya appetite ye ey'okwezina n'obeera gamazima ng'oyina nyingi ekyokulala mwana wa mama mulye ku fruits ezo watermelon ezo zireeta gundi zireeta ki zireeta appetite ku mukazi n'omusajja mwemanyiza okubeera nga omala okulya ekyemisana oba ng'olidde supper n'olya ku fruits ezo oba okifuna nori ya kwezo fruits zigenda kuyamba bulungi mwana wa mama nonywa kukine kubutunda soda abasinga mugenda nemunya soda naye soda yosi mulungi soda mubi mwana wa mama tasana kubanga omunya buli kaseera ekyokulala mwana wa mama eddagala agunde kanoka matumpa gwope eddagala eliyo eliya ekiyonde ekikyala mwana wa mama kiyamba okulongosa ensigo ku saidi y'omusajja mwana wa mama ebiseera ebisinga omuntu walwala ensigo azimba ebigere mwana wa mama aba avomitinga okwekutula ebiseera ebisinga mwana wa mama oyina okumakinga sure tino owabeera nga afuka olumu alumizibwa ng'afuka ng'agenza okukojoba oba n'afuka omusulo ne gubeeramu ebyovu ng'ate gwa yero nnyo mwana wa mama kigenda kuyamba kakana akayondo akakyala okubeera nga gamazima kalongoosa enseke oba enseke ne gundi n'aka wago okubeera gamazima nga obona infections eziba zikuluma kafumbe bw'omala okukafumba mwana wa mama atekamu omubisi gw'enjuki bw'omala otekamu omubisi gw'enjuki osobola otekamu emirandira gyakatazamite n'obeera nga onywanywako mpolampola nywa ku makya n'olweggulu nywa ku makya n'olweggulu naye era ogattamu neki ogattamu evvu omala ogattamu evvu ligenda kuyamba okubeera gamazima nga likulongoosa emisuwa era kayamba n'okubeera nga kalongoosa ki kalongoosa blood cells n'okubeera ng'omusayi gutambula mwana wa mama nako kaba kakuyamba kayamba okubeera nga kakanyamuko ku sukaali abantu abasinga balina sukaali ate ng'alinnya buli kaseera naye nawo wona oba okanywedde kagenda kuba kakendeeza sukaali okuba nga talinnya nnyo kiri awo ekyokulala mulimu omuntu ng'alina ulcers bw'obanga olina ulcers osobola okubeera nga okafumba bw'omala okukafumba n'ogattamu sere bw'omala ogattamu sere mwana wa mama osobola ogattamu emira ndira ja mapapali niwe kagenda kuyamba okubanga kakujjanjaba ulcers obirenga gamazima ulcers tezikuluma nabagamba ntunde dagala lya manyi g'ekisajja ntunde dagala lya manyi g'ekisajja dagala lya manyi g'ekisajja zibe na kubire gamazima ngo ozina noze nabakoyita omuzinyi w'ekyalo baliyita muzina kyalo mwana wa mantunde dagala lya mazi g'ekikyala gana amachunde gamazima agasamuka mu bbanga ebiseera ebikadde abantu abasinga baali balowooza ki nno gamazima g'amazzi gabeera mu banyankole mu banyarwanda naye nga abaana b'e Uganda mwana waabwe bayina amazzi ago era ebiseera ebisinga ogenda n'owulaba omwana n'agakwata n'yekwata akatambi gamazima n'agikubaakubamukko netandika okuba ng'eyiika naye gwe n'obeera ng'oli ku musino n'ogidda ku musino engeni y'emmana gamazima n'ogitotenkanya n'ogitotenkanya naye nga wallayo wadde eddondo ly'amazzi talisobola kuvaayo mwana wa mama owetaga eddagala ly'amazzi g'ekikyala lirongoosa enseke lirongoosa endira liwoomya obukyala lirongoosa enseke libugumya lyongeza appetite libeera permanently olina kulinywa omulundi gumu tolina kuddamu kunywa ddagala ddala lyonna eddagala erigeza akabina eddagala erigeza akabina mu wiiki emu obulabi enjawulo okikolera omwezi mulamba eddagala mwana wa mama eritereza ebbeere ebiseera ebisinga abasajja gamazima ogenda n'obeera nga olina ebbeere lyalebera kati weliba lyalebera mwana wa mama omusajja takyasobola ddiyonka abasinga tebakyagayonka oli mulimu abasajja gamazima twawukana ffenna olinaganza sobola kuyonka bbeere lyagwo mwana wa mama n'abeera nga naye kulikwatako ddi masaagi nga takyasobola naye nga ate lyeriijjuddemu obwagazi bwonga ggwe omuntu kuba ebiseera ebisinga ne waba mwana ŋŋambamu bebannakazadde b'eggwanga omwana w'omumma ebbeere atandika okuba nga akaaba natandika okubeera nga teyeetegeera na kwetegeera kati so tumakinga sure tino tukola ki tuzzayo amabeere ba first born baffe ŋŋamba bano abasajja be twasooka okuzaala babe nga basobola okubeera nga bayonka ku mabeere gaffe ntunda eddagala erijja kumugaba
ndagalija kumugaba wiki mubola bienja ulo ochikole romwezi mulamba mwana wa mama ntunde dagati nubanzi nila wedele mwana wakazi vivanzi nila wedele gama zimangu msaji ya kulekera sente za kulia kulekera enku metano mutualu mwana wakazi abata webwa nga goto webwa ngo ino muzimu gobuta webwa na inga tebi sohoza bio gama zimemana yu bajizina umusajia nakuzina naku teka kentu yozo na ne wabaku sivula na gama tunadamu mwana wama niza padi nizimu bulo kuwa mwana wama mantunde daga atinu nagano kuzini lobu edele mwana wakazi vivazini lobu edele nagano kuchaibwa mulimu edagala lyo kusikebi gaga obo kusika enfoli mwana wa mama na obo weta gokoba na lyo mwana wa mama ntunde edagala tinu bawange sagala demu kuenda njagala vile ngazina nzenzeka sagala mukazi wanga demu kuenda ntunda edagala mwana wa merigeza omuchira gumo sajja ntunda edagala elinji inyo chiri ntibedumu ishuze nsangi wachitende kulugudu rentebe na hivu batu sora kutoka yyo bakole la delivery nebali kutuosako uona woli namu abali ebola ya mwana wa mama abali e Dubai msoro diba weleza kusikai naite namwe abali Omani mweseza bawala buzona abali e Europe ndiba weleza ku DHL obasa choku posta namwe ndiba weleza bulungi ndiba tuka ko mwikemu within 1 week ndiba kutuoseko watu batu kiliziganyiza emiwendo.